Ano tugana mu receptioni otemala kuva mu receptioni tugana mu anemono novanya ba anemono tubatudda makagafe yes ebadde ndowooza yaffe okumala ebbanga neranga bumanyi mu byenfuna bize bidobonkana bwe bityo ne tuba nti okulusa mukama baatusobozeseza n'atuwa ekisa okufuna kino ekyawamu ne tuba nti tukyaniriza n'essanyu era musaazi Godfrey ngenda mukuuma bulungi kubanga okuva emabega wonna mbadde mukuuma bulungi kirungi nnyo okukitiibwa katonda kyatuwadde kiyitirivu lunaku lwa ttendo bannange nze ndimusanyufu nnyo ssanyu lingi omwami wange lyantaddemu ebikolwa byembadde nkola ngenda ate kwongeramu nze mutebi Mark Sekidde nina matuvu Hope Harris tuli ku mbaga yaffe olw'okwagala Katonda waffe tuwulira essanyu lingi nnyo era n'abaniwe abeeri etaazi omukisa guno bajje bajasobola okuyitawo ekirowoozo kyajjanga gun kale twali twagala Katonda waffe eyatwetukujja okubeera nga tugatta ekirowoozo kino kubeera nga tutambulira mu bufumbo obutukuvu era tuli basanyufu nnyo okuba omukazi wange omupasiza okubeera naawe ekisoboka leero mu bubi nomubulungi mu bukaga nomubwavu mu bukwadde nomubulamu nja kwagalanga nja kutunulanga okutuusa okufa nikwetulikwawukanya Henry, nkufumbirwa n'empeta eno nkusaba ekitiibwa n'omubiri gwange nkuwa ebijanjaba ebyobulamu bw'omunsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya kitaffe n'omwana Sevilla. Uwasane Peteiro.
sambita kwa nubili wako uwe mtu ya kumbele wa mwese mwaka kwekona na mwana mwa yutu amin amin. Ubereka bwimu tuwa kuramu wakakano. Nembile vigeno kutia, ubereno ramu utakuwa.